وسلامه وبركاته عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tebaza Allah tabarak wa ta'ala tusinkanyiza wano lwaleero masjidi wano masjidi Madina Iganga. Bwe tumala okwebaza Allah tabarak wa ta'ala naye ebigambo byange birina kuba bifunda bigenda genda eri abavubuka abato abasiraamu abawala n'abalenzi. Ekisookera ddala ekintu eky'ebbeeyi ku muvubuka yenna gy'aba yenkana dini, kubanga eddiini yeyo kesula okuwa levo. Bw'osuula w'eddiini ewa tolina levo, ojja kukola buli kimu, buli zambi ojja kugikola era nga mu by'olina okusooka okunyweza ggwe omulenzi e masjidi. Sooka solatul jamaa ebeerewo yo. Solatul jamaa yo sooka ogiteekewo. Bwegenda otunuulira abavubuka abasiraamu abanywa omwenge, ojja kulaba obulamu bwabwe tebuliimu muzikiti. Genda batunuulire Bahabibu, Yasini, Hassan nga banywa omwenge, ojja kulaba ng'obulamu bwabwe temuliimu kiki? Muzikiti. Si jama, si juma. Kiba kizibu nnyo omuntu okugenda ku muzikiti emirundi etaano n'akwata ku ccupa. Oba ssente zibuze, bw'esooka oteekewo life giteeke ku muzikiti. Oba emirimu gibuze bwegenda ku muzikiti. Kama qala sallallahu alayhi wa sallama wa rajul wa shabun nasha'a fi ibadati llahi ta'ala. Muhadithi mpanvu erimu nti nga nabi atugamba nti sab'atun yudhilluhum llah yauma la dhilla illa dhillu. Abantu ab'emiteeko omusanvu abagenda okubeera mu kisiikirize Allah kyagenda okuteekawo ku yaumul qiyama, abatagenda kuba kisiikirize ekirala kyonna okugyako ekyo mulimu washabun nasha'a fi ibadati llahi ta'ala. N'omuvubuka yakwata emyaka gye gy'ekivubuka n'agissa mu kusinza Allah, akanyiriro n'akatwala ku muzikiti si mu ndongo, kasikini n'akatwala mu muzikiti mu ddalasa si mu biduula mu club. Amanya ag'ekivubuka negagendanga mu ddalasa, abantu basula mu ngatta ekiro mu ndongo, abantu basula ku musaala ekiro nga basaala. Bonna babayimiridde, bonna babasuze bayimiridde, naye enjawulo nnene nnyo. Amaanyi ag'omuvubuka okusula mu ngatto yasula ku muki? Kivala nabiga nti washabun nasha'a fi ibadati llahi ta'ala. N'omuvubuka akwata emyaka gye egy'ekivubuka akanyiriro k'ekivubuka yenna aliherefe kyamu, talina sukaali, talina puresha, talina joyinti yonna emuluma, agenda ku muzikiti, agenda kwira mu ba VIPs ku yaumul qiyama. Wa khussa dhikri bishabi, nabbi sallallahu alayhi wa sallam yanekulayo omuvubuka ku lwaki biweesa kwessira wano, n'ateogera neku bakulu n'ebakadde. Sheitani yagala nnyo omuvubuka kubanga byalina byekozesa nemubuza. Amaanyi weegaliiga muwala, ono omukadde oba yagala tayagala, anaagenda atya mu kiraabu ng'omugongo gumuluma? Anaagenda atya mu kiraabu nga sukaali yabadde yalinnye? Bamukedde ku puresha nebavuga wumula nnyo puresha erinnye, niyo ono talinaamu wadde ka sukaali wadde ka puresha. Nagenda ku masjidi, nava ku masjidi nadda eka. Naye ku mulembe guno obunonefu bususse, omuvubuka omusiraamu anaawona ateekeddwa okuba nga alabika nnyo ku masjidi, kubanga masjidi erina engeri gyegabamu levo. Mukwita kugaba levo, erina engeri gyegabamu levo. Kati ng'onootekamu otya eccupa, kati gusubuhi ono gy'otya ng'okyuma omwenge, kati obubaka bwange obusooka kukuutira bavubuka baffe bato, yo masjidi sooka ogiteekewo. Oba ebirala bikyagaanye, ssente zibuze, emirimu gibuze, oba emirimu girabise, oba ssente nnyingi, sala zonna ttaano sooka ozise ku masjidi. Nabbi yatugamba sallallahu alayhi wa sallam nti ashaitan dhi'ibul insan, shaitaani gwe musege gw'omwana adamu. Kubanga nabbi sallallahu alayhi wa sallam ffenna tukimanyi yalunda nnyo ensolo, ate nga gyalundira wabangayo nnyo emisege.
naye tegereze enkula y'omusegene neeyisa y'omusegene ensolo ze bayita embuzi kanajja tusigira ekifaananyi ky'obulamu bwaffe ne sheitan omusege gwa binadamu esheitan embuzi olubeera mu ttale yeeralikira nnyo ensolo egi musege kyokka emaliriza ate onoagirunda yagiridde onoagirunda yennyini gweta atya ate yagisala mu ttale okutu kuno kuba kuyimiridde bwe kuti kuwulirayo enswagiro zonna ez'omusege kati kyava tugamba nti asheitan dhiibul insan sitaani gwe musege gwa binadamu amakulu naffe tulina okuba nga taddeyo nnyo amatu n'eriisa ejyogi kubanga akuyiga 24/7 oli amidu ne hafisa bali mu bbaala y'omwenga we yabamala kati yeebuuza wumala ono mujja ntya mu muzikiti kati gwe mulabe gwe thireti gwe opozisioni amakulu gwe Bobi Wine bakuyiga tumujje tutya mu muzikiti ono omwana omuwala tumujjemu tutya ijabu kubanga oli maimuna twamumala yazijja mudda asavinga mwenge mu bbaala khalasi twamumala alika kati bayiga gwe kyokka ffe bebayiga situbiriiko tetukimanyi nti mulaba ali awo inna shaitaana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa abange shaitaani mulabe wammwe nammwe mumuteekeko obulabe bw'amaanyi muteeke eriiso gyogi ng'olukwe bulujja nosobola oddulaba bulujja nosobola oddulaba obubaka bwange obusoose bwebwo bugendeeri abavubuka okulabika nti masijidi yo ebeerewo ne bwobanga ogenze emirimu bagenda ebweru simanyi dubai simanyi kata omuntu yenna nga atera okugenda ennyo ku muzikiti sheitaani musangamu obuzi bwomujja mulayini kasita weesamba omuzikiti katono nnyo oba tukyali mulayini ate okuddamu okudda ku layini si kyangu kubanga ebimala okujja ku layini tekukkiriza kuddayo kulengerayo ensonga eyokubiri guno omulembe gwa kusoma allah atuguliddewo ffe sigenda kusoma nga baimaamu shafi baimaamu lbukhaari kutambula ŋŋendo n'atambula kilomitazi 8 kukima hadithi emu olwaleero allah ateddewo ebyuma bino otakulako katono nnyo ga njagala sheikh uthmani ngaobi ne bakuwa katono nnyo yasoosamu amannya tukozese akantu kano bulungi yirimu yonna ejjudde oku abavubuka abatawo obudde bwonna bugwera muze facebook nasindika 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 facebook terina tukuliko mawulire go olaba byabalala nomala 2 hours ku facebook nga byonna ebiriko tekuli kikugasa neki aseno baguze omuzibizi gwetulikoshiwa mupiiki gundi avuga emmoka zempaka yaleese ekyuma ekipya gwovuga emmoka zempaka ali mu kulaba byabalala abazungu abakuno abebweru n'amala oku obudde byonna allah bitulaba dda innama yuridu shaitan an yuqia bainakum aladawata walbagda wayasuddakum an dhikirillah wa an sala ebyo byonna shaitaani ebituteerawo kutujja ku bintu ebi kutendeza allah na sala omuvubuka nga yasindize facebook bwati okuyimuka wagende ku swala nga kiba kizibu kubanga gyakuma okusindika gyekuma okuwooma ayinza okumala 2 hours ngaasindika bwati ngalaba nga 10 minutes naye ng'alidde 2 hours tayogedde ku allah tasomye evikiri yonna bw'abanga asobodde okupozingamu n'agenda ku swala omutima gwa gwasigadde ku facebook asaala omutima guli wali ku facebook telina mugaso yooli ekulaga byabalala amawulire agakukwatako tegagenda agenda ku facebook kati kankubuuzi kitawo omukyalo bwafa otegerera ku facebook nti muzeeyi yafudde kubanga gwe gakukwatako nti oba nadde ensindikawo facebook kwe kulaba muzeeyi nti afudde kisoboka amawulire agakukwatako agago tegali okwo oli ku byabalala bo tebagenda nakumanya gwe bali bagagga bavundu kumalira biseera ensonga gyensembyayo sifunye omukisa gusomesa kubanga bulijjo tusoma ffenna abayizi baffe bonna betusoma nabo ku online facebook salamu tv
kuzi radio, radio Pearl FM, bashimanyi darasa za feziba, ngeje zitambulamu. Na ye tuweba za nyo, okubanti tusumafena, abamu nga tibatula bangako, mbadi nda wintu dao, umami nanga nti mbimu we nazena vyo, kusinka na umasaja kibaita imami cheyine, nini nga nti ha, ili mwolo tali jibatula na mtu kako kweni, tulide na yuko sawani emu. Nanga nti nebaza Allah, ebiroto byange mu dunia vyo nabi wede yo, mga nezi nga sina chenzi towa msaja kwa. Tuwale tulide na yao, nga hii nga nti, Yesu se kum, nadi nyambadi masiki, nga nini kufila njijeko. Katuweda nyumiza, nadi nzi nze kula bagimamu chene, nga nyara mpe kunamba, na ye katisula kutu ukeri jibaji, mga ite simu. Nikamwini nama. Katisense mbi hayo tugende mbibuzo, bidhini hii tabara kwa taala. Kumulembe kwa feguno, tulinebi ntubili vitule miu kwa ula. Evili kumitimba ganeje jaba zungu. Tuinaba mashekhe vanji nyo, kuma Facebook, kubasumesa yirimu. Tuwa ulebi ntubili tutumu na yirimu. Sibi kwa atagana. Etutumu chilala na ilimu na chochichi. Fetuwa gala ilimu si tutumu. Abantu basinga uze tutumu ya ilimu. Wali ya baine tutumu nga tebana ilimu. Ni wabira ya baina ilimu nga tebana tutumu. Echimu kubye uonyisa. Kastovuga omuga chile ukudeno. Fino tuti ayo. Wali ya ba manjiva ilimu eno. Mu Uganda yonna. Mwelo okutuku kitaba seja baina madiguli mudini. Buko omugo godeno. Niye tebena tutumu. Tebena chichi? Eee. Katishemde ya chola njala kwa ulidevi gambo vidi evi. Etutumu chidala ne ili mchidala. Muli departments nebo genda mubayi imbi. Osanga yaba ine tutumu ngatewa nyuku imba. Ngatewa liyaba nyuku imba ngatesiwa tutumu. Vidi evi. Botavya haula oja kuangali ya mububuze. Omalo kudebo, unafuma bano, ukotu na ya mwanu kudebo hati, na ina mwanu kudebo hati, kakana ina mudiza vino, uhude tuba tubuono na nonya shekhe aina elmi, bobosu mako, so si tutumu, ya tutumu terina mungasu. Bita kile kisebu nunchi? Ya tutumu, ate baba tusoka wa longo ufuba Imamu Bukhari, ya vanga ni tutumu, ngetuchaina mwe tutumu wa mani mucho. Ba Imam Shafi'i.